kali kagamba ki? My ex is my biggest fan. Mbasitegeza mbu just ex-boyfriend, ex-man friend, no. Ex-friends, ex-cousins, ex-best friends, one-night stands, ex-everything, bro. Ex-one-night stand. Is there anything like ex-one-night stand? Katababa itabatia, please. Guys, listen. This is how I see life. Life is a season. We have so many seasons in our lives. And every season, mukama akumitingisa abantu bogenda okwetaaga mu eyo season. Era bogenda okubeera nayo. Naawe obayise mu eyo season yaabwe. Nabo bakuyise mu eyo season yaabwe. And once that season is over, it's okay. The problem is some people don't know how to accept that. Nti omanyi season eze, let's enjoy, let's respect the memories we created. Let's respect the things we did. Tuleme kwegeyangula. Okwechawa n'omuntu nabadde ndaba juzi who was telling me about Sheila Gashumba. One of my friends was telling me about Sheila Gashumba and a friend who I don't know, but I think they had a clash. I don't know where the story, but when they clashed, this chick vowed ngenda kuswaza buli kimu ogenda kisanga ku social media. This is the thing. That's not friendship. Then that means oyo muntu wamwagala from the word go. Because nemba mwekyayi nze bakyali bange ne betwekyawa nabo. Sina need sharing bintu bibi about them. Even with people around me. I don't even have to speak about them. Why? We had a moment. It's done. We should respect it and learn to let go respectfully. So for me, my best friend, my ex-best friend, who is my cousin, that will never change, who has my baby that I love so much, Anila. I love Anila. I love Mariam. I'll never change. It's the same love. Just the difference, the church will come to what we want to just kukkiriza mu space yange. I just deny access. I don't have any problem with you, but because of whatever happened that you already know and you handled the way you handled, because most times it's not actually the problem, it's how you handle the problem. Actually, abantu bangi tebategeera kintu ekyo omwe ekyawa ne kyaliwo oba ne wabaawo ekiriwo. Ekyo si kye kikulu. Ensobi zibeerawo, nange ensobya siri malayika. But how you handle matters. Kati gwe bwogezaako okulaga accountability esumbuwa nnyo abantu. Kati ebiseera ebisinga omuntu asobya omuntu ate nayagala n'omufuula omubi mu kumusobya ate alina n'ofuuka omubi. Kati in the process mu kwagala okukakasa nti oli gwe basobezza ye mubi, omukwano ne gufa. Kati ekyo nze kyekyaliwo. It's how we handle certain situations. So I love Mariam. I think I've been saying this. There is no human being at some point gwe nayagalanga Mariam when namwagala. So ekyo tekisobola kumala gavaawo we kiba kyali kyalaali ebyaddala. So it's just twewamu ku space. Allah asooka alabe ffenna janizi zaffe engeri ki gye twekolako ng'abantu. Asooka yeekoleko nga ye, nange neekoleko nga nze, nange nyina ebyange, naye asooka yeekoleko nga ye naye alina ebibye. Then Allah bw'aliba yasalawo nti tuliddamu okwogera ne Mariam. Alhamdulillah, why not? Naye ekyo kya Katonda si kyange. It's beyond me now. Tekikyali mikono gyange. Yeah. Denial of access njikoledde emyaka mingi because nze nkulidde mu industry since I was 14. I'm in the industry as a dancer, I've seen a lot in the industry, so there are things that I've learned from the industry binegendereza, and one of them is isolation. I learned that if you isolate in this industry, owona bingi. Nze saagendako out not a day mbunenkera ku machanga wali gwe nnwanye naye. Era tuwali muntu ayinza kugamba nti nkulidde mu industry baali bampuliddeko nga nnwana mu bbaala. I don't do that. Era oba wakiwulirako waliwo omuntu yali akwata ku mukwano gwange nga muwala nemba nga nyina okulwana. Ekyo mba nyina olwana. Like tolina kukwata ku mukwano gwange muwala gwendi naye n'omukwata inappropriately. Of course I'm going to come for you. Ate meanwhile gwe nakaminga for, if you understand, was a bouncer. Nagenda okuwulira nga bansudde, I'm in the banga.
ne banfulumya. That time Venom yali ekuba nnyo. Ne bakwata ku mukwano gwange bubi, and me I don't like that. Bano abagagga abajja mu bbaala bagulira abantu ebyokunywa bawaayo ba security ku ssente, so they are untouchable. So I go there and I'm like, who are you? Of course saali shiba then nga bwendi kati nti bambalimu ku magezi nalina okikolerera kyova buli omu n'ebizibu bye, buli omu akolerera ejjani ye. So nange eyo time nga tewali agala kuwulira, musajja nansindika eri olwamugambako nange nenkomawo. Ate me I am a feminist. I fight for my own. I came back naye nga ndi mumpi bwe bati nagenda okudda nga bounce ayimiridde watu bansula busituzi nagenda okulya nga ndi mu bbanga, I'm flying outside. Ne banfulumya Venom bwe bityo. Eyo nno story nayo ndala erimu ne ba police people at police stations. That judgment era gye tuli mu kwogerako batufulumya ngamba mukwano gwange tugende ku police e Kabalagala. Tulina okuloopa. This is our country. We can't be touched like this. We are women. Come on. I go. I'm the powerful one. We go to Kabalagala. Mukwano mukazi yasookera ku nze luyi pya. Lwaki mwambala we mutyo? Mmwe mwekwasa. Ate kati ne mujja wano mutuloopera mbu babakutteko. Babakolere ki? Ddaba bw'oyambadde. Nvudde mu bbaala. I'm not protected. Bouncer a protecting nze amuwaayo ku ssente. Ngenze ku police gye nsuubira as a must. Ngambye ne mukwano gwange, bannange na mukazi yaaliwo. Thank God agenda kututegera. Women, sometimes we are our worst enemies, women. What if nali mwana ogwe mukyala gwe ate nkimanyi woba okyaliyo, nsaba Mukama kano ka video kakutuukeko. Nsaba Mukama kakutuukeko n'onkyapa oluyi nga temuseka n'onkyapa oluyi nga sina kyenkoze kubanga nnyambadde ntya. It's very wrong, very wrong. Police people, you need to know you're there to protect us. When we run to you, woman or man, protect us. Kyekyo kye nabagambye toyinza kundaba nga nnyambadde bulala n'oŋŋamba bakukutte ng'oyambadde bw'otyo, so kitegeeza ne bankwata era nabyo mbiwulira. Oluusi abakazi babakwata nga bambadde nga bebaagala, kati yo omusajja akola atya? Wrong. Ne wemba nnyambadde ntya olina okusooka nze kennyini okumanya oba njagala ky'oyagala okukola. Consent. Olina okusaba consent. Nyabo njogereko naawe bwe ŋŋamba ye, nyabo ntuuleko naawe bwe ŋŋamba ye, nyabo nyweko naawe ye nyabo tugendeko out naawe awo ebirala ne bigenda nga biddako ng'omuntu omukulu. So si oyambadde bw'oti otandika okungoberera mukwano. If you rape someone but because ayambadde bw'ati mbu yakwentayisinze, you're lying, you're a rapist. That's also another story for another day. The ignorance. Listen, guys, come on, man. Feminism does not mean man hater. Feminism means equal rights between women, like fairness. Kamba we example nga ssatu tugenze ku mulimu, ndi muyimbi ne Mwami Chameleone muyimbi legend wa kabi asabye sente zasabye n'okuba essimu gwe ne bakugamba sha Chameleone ate nga ezo ate naawe zosaba. And no offense, tetwenkanakana. Chameleone is a legend, much respect. But the thing is, ate nange nyina sente zenteekamu. Ate oluusi Mwami Chameleone mu kwambala takola make-up, takola biki zatataddeemu. Kati nga nange nyina byembala nga nze omukazi. Brand y'omukazi oba mu music industry ne labels zikimanyi ya bbeeyi okusinga brand y'omusajja. So wensaba ku ssente nga zenkana oba nga zisingako omusajja mbeera ne reason. Nze wigi nyina ogikyusa, nyina okukola make-up. Omusajja asobola kwambala jini y'emu n'akyusa essaati nnya omwezi gwa December gwonna. N'akuba shows neziggwayo. Nze nyina okukyusa every time. So wensaba ku ssente ezo basing on ki kye nyina okuteekamu ng'omukazi. Gwe kubanga oli musajja toyinza na kicomprehend nga n'ogamba ng'ate ye Chameleone yasabye zino. Eyo ye unfairness gye twogerako. That try to understand us to where we come from. Try to respect us. Nzize mu office yo ndese proposal ennungi ennyo. Ndi marketeer oba noonya marketing managing job mu company yo. Nyambadde akateteeka nkakuma wansi sikusudi nyambadde na sharia oluusi naye tompuliriza.
abula amaze okwogera ebyo byonna ngambye otutte ennamba yange wenziramu okuwulira onkubira ssaawa 2 ez'ekiro ndi wano ku Africana, come and we have some tea. Kati that you don't do that to men. You don't do that to men. Nawandise proposal yange probably entwalidde omwezi mulamba nasasudde ku muntu mulala ffe abataasoma akuyambeko okitegedde, but mukwano ompadde minute emu omaze ogambye twesange ku kacaayi ku ssaawa 2 ez'ekiro. So nyina okusalawo bwemba njagala omulimu nzije ku kacaayi, bwemba sigwagala kiri gyendi. Kati omuwala bambi awulira nga talina kyakkola nga yeewaayo, which is unfair. Ndi muyimbi nzize okuyimba, oli producer oba oli muwandiisi, nakusasudde, tuli mu studio, ate onkwatakwata. Habula Mukama yannyamba nze ekyo tekyabeerawo okwo, kubanga mwandimpulidde nga nkyapye producer oluyi. Mwandimpulidde nga nkyapye producer oluyi, never. But also this is why this is how I managed to do that. It's not money, because in the beginning salina sente. You guys need to be firm. The women in the business, you need to be firm and respectful of yourselves. Gende wa producer Washington ze ya producing akayimba kanga akasooka kunyenyeza. Mutwalire sente ze za producingira. Tosaba bya bwerere muganda wange kubanga teri kya bwerere. Everything free comes with a cost, keep in mind. Teri kya bwerere. Buli akuwa ekyobwerere manya either agenda ku disappointinga price agenda okujja nakyo. Ojja kukyetaaga mu wiki 2, ajja kukiwa myezi 6, oli wa bwerere. Ate nga tolinawo complainingira, oli wa bwerere. Alina abantu b'essente bakola ki bali mu kukolako, ate nga naye omutegeera. So kwata ssente ne weziba ntono bagaininga, sasula. Buy your respect, buy your power, buy your voice, because there ngenda kubira pest mugambe pest bana video yange storage. Kati pest waba yannyambye ayinza n'obutankwata emyezi egiddako 2. You know, so I helped myself obutamanyira n'ekirala oba oyagala ebyobwerere weesesaasesa ocreatinga bu conversation obutaliiwo. Kati omuntu ayinza n'okukwatako ewakyamu n'oguma. Boba wasasudde ne weziba 10,000 muganda wange, toyinza kuneesesaasizaako tukole. So women, buy your respect. How? Pay for the services. Tulinamu akakantu abagamba anze ni mukyala, sigenda sasulira buli kimu, owenjala nti owenjala ajja kukulya. Exactly. Nga toyina kuliibwa ki wanjala, owenviiri akulye, owakaba akulye Uber. Oyagala trip Dubai bakulye, owa video akulye. Kakati onaakoma wa mu club okuyingiza bakulye, bannange security bounce okukuuma bakulye. Onaakomawa ddala onaakomawa. Byotasobola sooka obireke, topa ku kanansi, time weeri. They will use you and dump you and you feel used and it will be sad. Ate nga nekyoyagala tukikoze eki tokifunye. Why? Most times abantu bwe batera tebakuwa kyoyagala, bakozesa. Waliwo ab'ekisa naye batono, onaamugwako ddi nga weebase n'abameka. So help yourself, buy yourself respect. Neweziba sente ntono bagaininga zisasule. Nzaawo kye neewonya era siyinza kujja wano ne ngamba tiwaliwo yali antakinze advantage of. No, ne character yange tekisoboka. Because me, I am who I am. I know my worth. We need to know our worth. Add tax, add value, add so much. Add everything. Weteka munyo. So guys, for me, I've never been taken for granted in any sexual way in my business. Never. Even the time I spoke out on the video, nobody touched me. But the attempt to come to my car, I had to speak about it, because if you can come to my car with security guards, what do you do when nobody's watching? What do you do to normal women who are